ozirino akali ndobozi wendibawa awanga tsoka tanika topiki yafe ah ne banna sabo roke nakuzino mu Uganda okogera ku muntu batandi ko tubyacho tubyafu se byamusa no kwegendereza nnyo sikumalaga sumulula mwago mbo mwenge gukukubi mutani ko kudda ku bantu njagala okubategeeza nti nze somero lya medical school mwe nasomera abasaba okujja okusoma oba doctor baali lukaaga nga nange mwe nali abakulu ne batunula mu mpapula zaabwe ne balondako abaana bibiri ebikumi bibiri mu bikumi bibiri ne balondamu abaana nkaaga ku baana nkaaga abasobola okumalayo emisomo gyabwe mu myaka etaano twaliana mu munaana ekyo kikulaga akasengejja university keeteekawo university temala galonda bulonzi bantu nejja nebasomesa obusawo abantu bano babaako ne qualifications ze bayiseemu n'akasengejja ke bayiseemu okujja okusoma ebintu bino bye basoma n'ensonga endala tukkirize nti Uganda abantu abasingamu obungi ne bw'otunula ku kyalo kyewammwe nze kitanga ali myaka nsanvu naye ab'ensanvu nga kitange mu Uganda yonna tebawera na mitwalo asatu ekyo njagala kituule mu bwongo bwaffe nti abantu abato betutulugunya betusindiikiriza poliisi b'oli mu kutulugunya be basinga obungi mu Uganda eno si ffe twakikola wabula mmwe mwatuzaala ne mukola omuwendo guno ogw'abantu bano abatonga bangi kati ate mubasindiikiriza nga tebalina waakulaga tetwagala bantu kwetuga tetwagala bantu kwekumako muliro naye tubasaba busabi mukkirize ba medical interns bagende mu malwaliro bafuna abaluwa gaabwe e Uganda bwona abate wali mirimo bakama baffe batandise no tutekera tekera we nteka teka esobolo tugaba mawanga amala owulidde ebigambo ebyo abo ba medical interns kati bana abaana basoma ebitabo balina okugenda ofuna ebbaluwa nga bamaze genda kuyiga ku mirimu gyabwe Waliwo ekiyitibwa internship eri omuntu asoma so, course kakati ekintu ekyo ogenda n'oteeka mu nkola ebintu by'okoze eki byoze osoma ebanga practical part yes. Kinyaka kati mawulire bw'oba osomye bakugamba genda onoonye ekitongole ky'ebyamawulire ogenda okolera awo kati bw'omala okola ziri saaki biki n'ebisigadde epepe yo n'ogea n'olaga kale bwebitu webili so kakati ekizibu kye tulina mu Uganda kye twayogeddeko olunaku lwajjo bana abaana bamala emyaka etaano n'ekintu nga basoma kati bw'aba dokita anoonya mulimu gwakkola bakugambe n'okugamba nti bakama baabwe bagambye bajja bafunira emirimu wabweru wa Uganda ate nga kigambibwa nti bannayuganda bangi abali e Rwanda badokita abali e Zambia abali e Malawi abali e Tanzania Bagenda. Abali e Kenya abaana badduka mu ggwanga ne twesanga tosobola kungamba edda mu ntale ezisematalo ezedda badokita tebaabattanga obadde okimanyi hey. Nga eba kimanya nti oli musawo oba oli una science omunoonyereza oyamba enjuyi zombi nga gwe tebakutta kubanga ba dokita tebali iko kala jono wa yero ono wa redi ate tebafunika funika ate bana abaana omusajja akubali debali bibiri ne bajja bakutuka ko ne bajja bakutuka ko ne bajja mu kikumi ne bali ko kunkaga ne bamaliriza bafuusana ekyo bulabe ekiri kuba intani bano nti ne baba asomye ebitabo nafuuka nga yayise empapula zonna nabanga takoze internship ebaluwe yonga tajirina abera agudde so kati aba abazadde bewaayo kuwere kati kyobola nagambi kati wano Bobby Wine agwirawa awo ani kati obuzibu tulina mu Uganda kati kati buli omu atya abakozi ba radio abama TV kati okwogera ebirowoozo byabwe bonna kati bamuli mukutya nti bw'ofulumya ebigambo nti bw'ono oyogera ebigambo bino nga bakwata akinya ku Bobby Wine they can be used against you ngalemera bidde nti Bobby Wine mutono nnyo kubizibu ebirimu megwanga lino nchide Bobby Wine mutini nyo kubizibu ebirimu megwanga in fact si kizibu Bobby Wine si kizibu kubizibu ebirimu megwanga bantu bakyagulanyi ne bannabwe babesije n'abasigadde bo batunulira nnyo ensonga ezirumu omuntu wa bulijjo government zeganye okukola ki zetawadde matu kati kyovola bana abasuubuzi abanyigirizibwa bajja genda mu position nagama wano musajja omuntu opposition ndekitegeeza ababesigi ba Bobby Wine
bantu ndi chagula inebo hava opposition yekula chini sigala weri sigala weri ya bantu bataliba mativu na angeli government jeta ambuza bintu onteke ni sigamba mkuhulida so kati tuve mbiyo kubala hata ntibo ngamba nti haba sauba Uganda haba gendo kuja njabe guanga lino ngatiba ina chibina chabia bufuzi yona oba dini yona oba kala yona oganyo bao budi tuta andisi okubanga tuwaza njina kubuza njizi edewa ni Mwafrika wega kuba emini mujiri yeji Mwafrika biabu fuzi wajuhulida mkuhulida emini mweji ni Mwafrika boba yaga kubanga ufuna sendi unagina biabu fuzi ubabu ubi ugo mlimu ani biabili mukati ozanyedao ozanyechi intucho echo kusatu ufuka pasta ee wanusende nyangu nyokula ngoli pasta Oba munabi abufuzi. Oba mubi. Aobo chikubi. Ontegede. Ogambe munabi abufuzi. Asoka yi munabi abufuzi. Pasta. Oba mubi. Au Uganda jaku nyumiroti. Kubanga gweteka gundi. Naba samize. Okolo obusamize. Na wero obo chikubi. Mu Uganda webuzi utuina. So in short. Mu Uganda. Banabana wabanyigiriza. Bagene mbu mkuba. Bagende musamize. Bagende bafuke banabya bufuzi banu. Oba ba pasta. Wafuke ba pasta bagundi basabo ba kinansi. Kwakati oba pasta nzirubo wangerenja. Ndosome nyirilizo. Ngamba Yesu wa manyi. Yesu wa manyi. Haleluya ne kwata mwenyiri. Nende ka ukachaji kangao. Kwaya neta andika. Abandi bakuleza. Nezija nemba kubechi gambo. Nemba kubechi gambo. Siwa yebidabo neku. Ate mchachi. Muni uchi gambo cha naku.